Ebibere sura biri olunyiriri olw'abiri mu ennya mu kitabo ekitukuvu ekya Bayibuli lugamba nti omusajja ky'anaavanga aleka kitaawe ne nnyina ne yeetaba ne mukazi we nabo banaabanga omubiri gumu. Ne musajja mukulu Hiriyeriza ow'emyaka 9 bw'atyo olwaleero naye asazeewo okukuba kabiyitewo Rosetti Devil ow'emyaka 6 empeta mu nteekateeka y'okugatta okw'ekikungo okuyindidde ku lutikko ennamirembe. Omulabirizi w'ennamirembe the Right Reverend Wilberforce Kitolu Walira yakulembeddemu enteekateeka y'okugatta abagole emigogo egisusse mwana. Mubeerenga bwe mutyo mulamu gwa kaakano n'embeera ebigenda okujja mubeere n'obulamu obutaggwaawo. Amiina. Musajja mukulu ne kabiyite we bagamba nti embaga eno ebazizza buto. Kubanga nga bwe mundaba emyaka gyente naye nfuuse muto. Bintu byangu nange nzize buto olwa Yesu Kristo. Era bannange nammwe abakyali abavubuka fe abakulu tubayigiriza okuyingira mu kisu ate bwe tuvaawo mmwe muddawo ate nnakikola nkimwagaliza. Bwe tubuuzizza musajja mukulu kyasinga okwagala ku kabiyite we Rosetti bw'ati bw'atuzzeemu. Nga mwe mulowooza mwagalako kubanga ye yazuula ekyama eky'okwagala Katonda. Hiriya ne mukyala we Rosetti buli omu atenda munne okulya mu ndago ng'era kyekimu ku byabaleetera okwagalana mpozi n'okutya Katonda. Yesu Mukama wange ne siga manyigo ensi zonna wezi fazenkana zisinzo yo. Mukugatta kuno n'abaliko obulemu obw'obutayogera bakubye ebirayiro era obwedda banyumirwa buli ekigenda mu maaso nga waliwo n'ababavuunulira. Bwe batuuse ku birayiro obwedda babikuba budinda ate n'essanyu atamanyi lulimi lwabwe kyayinza okuyita akasirise. Onooleka ng'abakazi abala bonna n'obeera naye yekka ennaku ze mulimala nga muli balamu embi obugalo naye bano basayini bakola bwe bati. Bangi kubagattiddwa be baba babadde batukuza obufumbo kyokka NTV erondodde omugogo gw'abagole abasinze obuto nga Samuel Ssemakulu ow'24 akubye ebirayiro ne Samantha Kemigisho ow'21. Tuli bato twandyagadde ekintu ekinene eky'amaanyi oba nga tuli ffeka naye tuyimiridde ne Mukama Katonda n'atuyamba okuvaayo ne tugamba nti kino kye twagala era tusazeewo. Ssaabavubuka abali eyo mbakubiriza okusalawo kubanga agali awamu gegalo mmenyama. Abamu essanyu libasusseeko ne batuuka n'okwoza ku munye bwe babadde bakuba ebirayiro. Abantu bangi ababyagala naye sikyangu bituukako naye lyonna libadde essanyu erintuusizza ku ekyo. Vika wa Lutikko Reverend Festo Kalungi atubulidde ng'enteekateeka eno bw'egenda okugenda mu maaso ate n'okulaba ng'abavubuka nabo bagyenyigiramu. Omwaka ogujja twagala tufune wakiri abavubuka abato abatandika obutandisi tukole embaga zaabwe nga batandika butandisi naye twagadde tusooke mwaka guno abo abakaddi. Mu nteekateeka ekoleddwa wano Namirembe oluvannyuma lw'okugatta abagole bagenda kuva mu Lutikko waggulu bakkirire wano wansi mu bimuli bya Lutikko we bagenda okukwatira ekyemisana bonna awamu. Patrick Ssenyondo, NTV.